Government ng'eyita Minisitule y'Ebyenjigiriza yatongoza ensoma empya gy'evuddeko okuyamba abayizi mu masomero ag'enjawulo okusobola okwezuula okwawukanako n'ensoma empya ebaddewo ng'eno ebadde tejjayo bulungi bitone by'abayizi okusinziira ku butonde bwabwe. Mu nsoma empya n'abayizi batunuulirwa nnyo ku biki bye basobola okukola era kati amasomero mangi nnyo gayamba nnyo abayizi okulaba nga bakulaakulanya ebitone byabwe. Wabadde yetabye ku mukolo ku ssomero lya Palmville Primary School and International School e Nsangi. Abayizi kwe boolesezza ebitone eby'enjawulo gamba ng'okuzannya katemba wamu n'okuzannya emizannyo egy'enjawulo. Ssaabaweereza wa Buganda Owekitiibwa Christopher Bwanika agambye nti abazadde basaanye nnyo okuyamba ku masomero okulaba nga batumbula ebitone by'abayizi. Abaana bwe tubateekateeka okuva ku musingi wansi ku musingi nga bamanyi okukolaganira mu ttiimu ng'ate bamanyi okugoberera amateeka n'okugoberera ebiragiro kuba mu mizannyo bw'otogoberera amateeka na biragiro tuyinza kuwangula. Ensonga endala emizannyo gino gye zijjayo kwe kuvuganya mu mirembe ate mu bwenkanya gamba nakyo kizimba emiti gino emito. Owekitiibwa Bwanika agambye nti kikulu nnyo okusomesa abaana ebitone byabwe nga bakyali bato kubanga bano bwe bagenda okuyamba Buganda eyenkya okulaba ng'edda ku ntikko. Nina okubategeka obulungi ne tubawa okusoma education ne tubawa okusoma okutuukiridde okufuuka abakulembeze ab'enkya abalimu ensa. Emizannyo gino ate era nga Ssaabasajja ye mukulembeze okukuba dduyiro ne Katikkiro yennyini okulembera n'ekyokulabirako ekyokukola dduyiro. Omukolo guno abayizi bano kwe boolesezza ebitone eby'enjawulo wamu n'emizannyo egy'enjawulo gwetabiddwako n'abazadde omwami wa Kabaka w'eggombolola y'Ensangi Ssaabagabo omulongo wa Swakatanyo Owekitiibwa Dr. Rashid Lukwago ono omukiise w'abavubuka mu lukiiko lwa Buganda n'abantu abalala era nga bano balaze obwetaavu obw'ebitone by'abaana okubiyitimula nga bakyali bato. Kubanga omuzadde ogenda kako omwana okusoma science okusoma arts okusoma ebirala naye ng'ekitone kye kirimu mpiira soma omuwagiro ogenda okulaba amaze siniyafo olusi tebigenze bulungi naye nga waliwo ate ttiimu emuyise amaze siniya 6 bamuyise ebweru olw'ensonga eyo abazadde mbakubiriza kyalibadde kyabuvunaanyizibwa omutakala bya mizannyo nga kyakusaaga. Omuwandiisi w'essomero lino omukyala Pamela Nalukwago agambye nti wakyaliwo obwetaavu bunene nnyo okuyambako bayizi mu bitone olw'ebikozesebwa okubeera nga bya buseere. Okusoomoozebwa nti ennaku zino ebintu bizibu nnyo ebintu bitabuse abazadde tebalina ssente. School fees kye kintu ekikyasinze okusoomooza kati nti abantu kifo ky'okujja n'annyonnyola essomero ate batabuka butabusi. Olw'okubeera obwavu bungi nnyo abantu baavu nnyo tusoomoozeddwa nnyo ddaddala omwaka guno kyebayita school fees nti abazadde tebalina school fees tebalina misale gye basasula kusoma. Egimu ku mizannyo gyoleseddwa mu maaso ga Ssaabawolereza wa Buganda Owekitiibwa Christopher Bwanika okuva mu bayizi b'essomero lino erya Palmville mwe mubadde n'okukumba mu nnyiriri era nga Ssaabawolereza Owekitiibwa Bwanika azirambudde wakati mu ssanyu.